Yes, mpola mpola tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya neddubazi wa Mtantambi Jimso number 1 boya Maxudi Junior. Kubale kubanti otambula naffe wabale kubanti subscribinga bwe ya subscribinga atena watana bakubanti subscribinga amukesero bwe nti subscribinga tutambule fenna mpola mpola. Gwe bavuma tilavu niga semyekozo olwaleero Sheik Muzaata kugatana musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Muzaata nabwe kityo bakwataganya olunaku lwaleero era nga gabadde masanyu meerere ababalabyeko yes bananjulira nkugambye tukwaniriza nateera ku mukutu gwaffe omuganzi ogwomanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya neddubazi wa Mtantambi Jimso number 1 boya Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate nawe atanaba kuba nti osubscribinga pakasero beere nti osubscribinga tutambule fenna mpola mpola. Mugamba mutya timu Kenzo, mugamba mutya timu Rema Namakula, mugamba mutya timu Gagamel, ate mugamba mutya timu Firebase Army, kugata timu B2C, mugamba mutya mwenna bakyali baffe abatambula naffe olunaku lwaleero tukuleetedde amawulire nga tegakwata ku musajja mulala wabula ga Eddy Muzaata kugata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Sheik Muzaata. Yadenga omwaka oguwedde season bwete bano nno baamalira mu maziga wadenga omwaka oguwedde waliwo ebigambo ebisongovu wakati wa Sheik Muzaata kugata musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Muzaata. Yes, ebigambo bino ebyawawaza amatu g'abantu era agakabye omusajja omukulu yadenga byaliwo olunaku lwali tunesanya okutegeeza nti Sheik Muzaata after a long period of time basobodde okuba nti basinkanako omusajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Muzaata oba Eddy Kenzo era nga bingi bye boogedde. Ebiku ebyo boogedde lwaki omusajja ono tawasa, lwaki Rema yanoba nebisigaddewo, lwaki yamuvuma, lwaki yasala okuba nti amusonyiwa, lwaki bonna basaze okuba nti bakwatagana nawo. Kenzo yomu ku bavubuka abakyasinze okuba nti balina empisa mu music industry ya Uganda era nga Kenzo abasajja abatamumanyi oba abantu abali abatamumanyi live party okuba nti yakuba munamawulire amanyikiddwa nga Kukwaza Banga aka Isaac Katende aka Kasuku owa Spark TV okuba nti amukuba ekyo tekitegeeza nti Eddy Muzaata musajja atalina mpisa. Live party okuba nti alina obutakkaanya wakati we ne Bobby Wine. Live party okuba nti abasajja ba People Power bamuvuma n'okuba nti bamulangira okubeera traitor ne Yuda. Live party okubeera nti obalyawo alina ebitagenda mu muntu bitagenda bulungi ng'omuntu era nga alina ebisumbuwaye ng'omuntu. Olunaku lwaleero njagala gwe ali eyampuliriza ali andaba ali eyatuuliriza omanye nti Eddy bambi y'omu ku bavubuka bakyasinze okuba nti balina empisa mu music industry ya Uganda. Omuvubuka oyo mwetowaze, omuvubuka oyo ali humble, omuvubuka oyo mugumiikiriza, omuvubuka oyo bambi mukkakkamu. Oyo gwe bayita Eddy Muzaata yadenga bafuna obutakkaanya ne Sheik Muzaata olunaku lwaleero bafuna ne bakkanya. Now Kenzo afunye gig walina okuba nti ayimba ku mukolo ogumu era nga omukolo guno gwatabyeko abantu ab'enjawulo okuli ne yali muganzi we oba ex girlfriend we amanyikiddwa nga Rema Namakula. Kuba nti bano bonna basinkanye ku mukolo guno tusobodde okuba nti tulaba Sheik Muzaata ne Kenzo nga babaako mu mbozi yakafu era nga tekikomye kuno wano nno abantu abasinga babadde ku mukolo guno babadde balowooza nti obaolyawo omuvubuka Kenzo agenda kuba nti afunye ebikonde atandika okuba nti asabula n'okuba nti atigomya n'okuba nti akuba musajja mukulu amanyikiddwa nga Sheik Muzaata. Bambi musajja wattu si bwakikoze, omusajja ono abadde mukkakkamu. Abantu bonna babadde balinze ku mukolo okulaba ekigenda mu maaso oba Kenzo anakozza eryanyi ng'omuvubuka n'amaanyi g'alina okuba nti alumba Sheik Muzaata. Kenzo akutte microphone nga amaze okulaba Sheik Muzaata n'agamba ebigambo bino: seeka nsanyusa okuba nti nkulabako, seeka ndabirawa, seeka ndi musanyufu nti after a long period of time bambi maze nenkulabako. Tolina buzibu kunze, sina buzibu naawe mwana wa maama, nze nkwagala ng'omuntu era nebaza emirimu gy'okoledde obusiraamu bwa Uganda. Seeka buli lwenkulaba nze nfuna essanyu lye because wambeerawo mu mbeera yonna wasobola okuba nti otuuzanga n'ombuulirira nga ebintu byange binsobyeko n'okuba nti obaolya wasifubanga nnyo nze n'ennamakulu okuba nti tukwatagana ne tutesaganya wadde nga obaolyawo ebintu tebyagenda bulungi. Seeka ebyo byonna bye boogera amawulire n'ebisigaddewo si kye kikulu. Nze buli lwenkulaba nfuna mbeera n'ekisa ku mutima, buli lwenkulaba
mfuna ndabanga alabye tata wange anzala because osobola okubeerawo kubanga n'okuba nti ombuulirira n'okuba nti obwa tuli awo tutambuza ffenna ekintu kino weebale kuba nti ozimba busiramu weebale kuba nti ozimba Uganda n'Obuganda weebale kuba nti oteeka ettaffaali ku Eddy Muzaata Muzaata okwogera ebintu bino nno mbisanyudde bonna ababaddewo batandise okugamba nga Kenzo bali omusajja ow'empisa batandise okugamba nga Kenzo bali omuvubuka omukakama era nga baseeka bamaliriza basabidde musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Muzaata Sala enungi wano nomukuba nti banyumyamu emboozi y'akafubo musajja mukulu amanyikiddwa nga Sheik Muzaata avuddeyo n'abuuza Kabaka Eddy n'amugamba nti Prince African Prince n'avaayo n'amugamba nti Young Mandela atulaba muwala wange amanyikiddwa nga Brema namakulu yasobola okuba nti oba avaayo anoba mpolampola naye nga ate tekigenda kuba nti ogenda mu maaso n'okuba nti ofuna omukyalo omulala mutabanyi wange ofuna ddi omugole ogamba ogenda tuwa omugole naye paka sawa ze tulabanga mugole Kenzo otuleetera ddi omugole era nga tugenda bbawo wadde wano Kenzo avuddeyo n'agamba Sheik Muzaata n'amugamba nti owaayo seeka buli kimu kiri mu ntegeka naye ate sagala kuba nti nkola nsobi ngeri gye nakola nti njagala nfuna omukyala ng'omukyala oyo anjagalira ddala njagala nfuna omukyala ng'ali serious okubeera nange njagala nfuna omukyala ng'omukyala oyo tafa ku byenkola atalingiriza kasente kenfuna atalingiriza bani b'emitizi n'okuba nti oba oli awo atambuuza na bibuuzo nnyo bingi gyenva ekyanemesa obufumbo asooka bwali nti namakula yali apapa kyokka nze nali si papa nagezaako okuba nti nkolera famire yange abaana bange kugatana namakula asobole okuba nti yeeyagala because akajja obunaku keemanyako katemuka atalina mukamwana yeekamwana yeeka so n'olwekyo nakeranga ku makya amatumbi budde n'ekiro netandika okuba nti nonya akasente oba oli awo akanasobola okuba nti katulabirira ne mukyala wange oyo namakula naye ate namakula in my presence atandika okuba nti afuna abasajja abamusigulanga n'okuba nti alwali awo atandika okuba nti yekyanga wano no twalaba nti afunye abasajja ab'enjawulo abamu bemmanyi abamu besimanyi kwogata ne bayimbi bannanga batandika okuba nti bamusigula kino no kyatandika okuba nti kinkuba encukwe n'okuba nti kimalamu amaanyi era namalizanga namakula bamututte asagala kuddamu kugaba mutima gwange ku muntu nga tandiko sagala kuba nti nziramu kugaba mutima gwange ku bawala ab'ekyanga sagala kuddamu kuba nti ngaba mutima gwange n'okuba nti nnuma ku bakazi abatali serious Muzaata agamba nti oli awo already okuba nti awasa naye ng'ate omuntu gwagenda okuwasa yani atujjukire nti mu Uganda ennaku zino ofuna omubala akubala ogamba ngenda mukuba embaga kombe ng'alina abasajja basatu abalala bamusuubiza embaga so n'olwekyo oba oli awo ebyo nno bye binyiza Eddy Muzaata okuba nti oba oliawo tanafuna mukyala mulala Kenzo agambye Sheik Muzaata n'agamba nti yes bali bateekateeka okuba nti bakola embaga makere n'okukyala okwagagadde naye ate kyamukuba encukwe nti omukyala nti yasobola kuba nti agumiikiriza haso z'omusajja ze yali alimu okuba nti atambula mu mawanga okuba nti anonya $, asobola okuba nti akomawo e Kampala basobola okuba nti bazimba famire ennungi nti omukyala ono yafanga ku ssente za buli n'obule oliawo abavubuka bamuwanga time okwogata n'abasajja bamuwanga ku sente kino kyatandika okuba nti kimukyusa emmemme n'okuba nti Brema atandika okutunuulira abasajja abo ngalowooza namutwala mugulu era nga yamaliriza okuba nti nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Muzaata mukwatidde mu nsobi kino kyatandika okuba nti kinyiza Muzaata kwe kusalawo okuba nti asengula okuva wali mu maka gaabwe ge baagula ageseguku n'agenda mu maaso n'agula ennyumba emakindi era nga yatandika okubaawo mpolampola ne bakyalibe wano n'olugambo lwatandika okuvaawo ne lutandika okuba nti lutambula nga bagamba nti Kenzo yafuna omukyala omulala era nga omukyala gwe basooka okuba nti bamutunuzaamu ye yali mukyala wa Alpha producer gwe bayita Pia Pounds wano nno baavaayo ne bagamba nga Eddy bwayagala Pia Pounds wano nno tekyabamalira batandika okuba nti basuubiza okuba nti Eddy Muzaata yatandika okuba nti addamu okuba nti banyumya akabuzi n'okuba nti benyigira mu mukwano ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Nabawanuka Lydia aka Lydia Jasmine bino nno tebyasanyusa Rema yasalawo okuba nti agenda amasonyisonyi gamukwata n'aba nti agenda era batandika okuba nti balumiriza Kenzo olutawa mukyala temu era batandika okuba nti balumiriza Kenzo kubanga nti musajja mwezi kumbe ng'ate musajja watubambe yali apatana apapa yali
awatanya bibye mpola mpola. Wanono Kenzo nga amaze okuba nti afiira Rema n'amakula Sheik Muzaata ku kanjulo kumu yavayo n'agamba nti Kenzo agenda awase nnyina nti mwana w'abantu obadde naye emyaka 5-6 tomukubanga lwaki tomuwasanga, lwaki togendanga ne weeyanjula, lwaki togendanga n'owasa omwana w'abandi. Muzaata yavayo n'amugamba nti genda owase nnyoko muno bulavu niga busemyekozo amulekerawo kuba nti mwepapangira ku baana b'abandi obeera ku mwana w'abandi n'omalira ebiseera kumbe nga tolina kyogenda mukolako. Kino nno kyanyiza musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Kenzo era yavayo n'agenda ku internet n'agamba nti Sheik Muzaata avayo akube nti amwetondera. Wano nno Muzaata yagenda mu maaso okuba nti ayogera ebigambo eby'enjawulo. Tumujjukire nti mu music mulimu kye bayita fashion era nga mu bayimbi abakyasinze okuba nti balina fashion e Uganda bwe kuli musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddy Kenzo. Eddy Kenzo y'omu ku bayimbi abasooka okuba nti baleeta obupati yawomola amatu n'ebisigaddewo. Sheik Muzaata yadescribinga Kenzo nga mwali omusajja omusiyazi era omusiyazi ddala. Kino nno kyanyiza Eddy Kenzo n'avaayo n'agamba nti nakwata ne ku Quran n'agamba nti bw'abanga musiyazi Katonda amuggyeko byonna by'alina, bw'abanga musiyazi Katonda amuttenga, bw'abanga musiyazi bw'abanga yali aliddeko ebisiyago olyawo byonna by'alina babimuggyeko. Kenzo yatandika okuba nti alaajana n'agamba Sheik Muzaata amwetondere. Wano nno Sheik Muzaata yagana okuba nti amwetondere n'avaayo n'ayongeramu okuvuma obuvi musuuza omutima gwamenyeka n'abantu amusuuza omutima bwayongera okuba nti gunafuwa n'okuba nti gumenyeka naye ng'ate Eddy Kenzo asala okuba nti asonyiwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Muzaata. Wano nno yakuba emiranga gavumenti weeyaayo oba ali awo. Kenzo yatandika okuba nti n'akola ne Facebook live ezaali zitiisatiisa amaziga gakulukuta nga oba oli awo tulowooza nti ekibani kinaagwa n'amenvu. Kenzo mukomawo e Uganda bannayuganda baali basuubira nti oba oli awo musuuza anagwa Muzaata malaka nga bwe yagwa kukuwaza banga. Kino nno tekyasobola okuba nti kibaawo era Kenzo yagamba nti Muzaata amusonyiye n'agamba ne bafaani be okuba nti balekerawo okuba nti baluma Muzaata. Wano nno olutalo lwasirika era nga Kenzo musajja watu yasigala nga ali ize powa. Wano nno lubadde olunaku lwaleero Muzaata ne Kenzo basisinkanye kuba nti basisinkana abantu batandise okuba nti baseka nga Kenzo amaze okuba nti akwata microphone n'alaba Muzaata babadde balowooza nti oba oliawo omusajja ono agenda kukozesa microphone avume seeka naye omuvuko ono alaze nti wampisa bambe musajja watu talina kyakoze era basigaddewo okuba nti bakwatagana just for just. Bampita Ntambi Jimson namwan Rich Boy Maxudi Junior okuba nti otambula naffe webale kuba nti osubscribe okuba nti yes liking oliwaddemu okuba nti oleka opinion yo mu comment section ne tutambula ffenna mpola mpola. Oliwaddemu okuba nti ononyako wali ku Facebook nkosa Ntambi Jimson agenda ku Twitter wali nkosa Jimson 16 ate ogenda ku Instagram nkosa Ntambi Jimson 5 agenda ku TikTok nkosa Jimson 16. Oliwaddemu okuba nti ombongako nononyako nofuna then tukwatagana omukoto guli gumu Uganda Mukamooli.